bwatyo bwayogera Mukama. Betegera gwe twakkiriza n'abatannaba kumukkiriza bantu zisanze ensi n'emirimu gye bakoleramu. Tuli mu mbeera nga twetaaga okusasirwa kwa Mukama, Zisanze abaka, era nga tetumayina kikijja. zisanze bizinensi. Katonda taliko kyalikola wabula ng'alabudde abaddu be bannabbi be ekyama. Wulira ggwe eggulu, tega okutu eri ensi, kubanga Mukama ayogedde. Bwatyo bwayogera Mukama. Katonda azze okwogera na bulamu bwo. Bassebo ne bannyabo abalabi ba FBN era mu ngeri enjawulo mbanirizaako nate olunaku lwaleero mu puroguramu eno bwatyo bwayogera Mukama. Twebaza Katonda abakuumye abalabiridde mu mbeera zammwe zonna ez'obulamu, ate ne mbeebaza okufaayo nnyo kubanga mugoberera puroguramu eno awamu n'okulaba TV eno eŋŋanzi eya FBN. Era nate nkomyewo okubatuusaako ekigambo kya Katonda era erinnya nze muweereza w'enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo, Evangelist Sakitto Jona Enoka, ate nga nviira mu kkanisa eya SDA Church Brooklyn mu Luzira District. Eyo gye nkolera obuweereza awamu mu ngeri enjawulo ntuusa okulamusa eri omukyala era gy'ali afumba omukyala Zipola Sakitto mu ngeri enjawulo naawe nkutumiddeko. Mukama yeebale kukozesa mu buweereza bw'okwasaganya awamu n'ekkanisa yonna. Mukama waffe yeebazibwe. Nate twayiga olunaku olwayise ku nsonga ey'omwoyo omutukuvu. Ne tumulaba nti mwoyo omutukuvu Katonda ddala. Twalabye nti mwoyo omutukuvu ono akola emirimu egy'enjawulo era mu nteekateeka ey'owa Katonda nti yatuukiriza ebyo ebiteekesebwa mu nkola. Katonda kitaffe wa authorizinga twakirabye, Kristo n'akkiriza era mwoyo omutukuvu n'ateekesa mu nkola. Katonda omu busatu abalina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Era twakirabye nti twetaaga okuba nga tulina mwoyo omutukuvu oyo, omwoyo wa Kristo, omwoyo wa Katonda, era yatulaga nti tuli bantu ba Katonda. Era leero tugenda kulaba ngeri ki gye tuyinza okuba nga tufunamu mwoyo omutukuvu. Mujjukire mu kitabo kya Yokaana essuula ey'16 olunya olw'omusanvu, Bayibuli erina ebigambo byetugamba wano. Yesu Kristo yali ng'addayo mu ggulu atugamba ebigambo bino eno. Mu kitabo kya Yokaana essuula ey'16 olunya olw'omusanvu, Bayibuli egamba nti naye nze mbagamba mazima kibasaanira mmwe nze okugenda, kubanga nze bwe sirigenda omubeezi talibajjira, naye bwe ndigenda ndimutuma gye muli. Yesu Kristo yali ng'addayo mu ggulu atusuubiza ebigambo bino eno n'agamba kimugwanira ye okugenda sobola okufuna omubeezi omuki omulala. Kyenabagambye mu ntandikwa Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu balina activity, balina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Era Kristo we yali ku nsi kuno eno kitegeeza nti mwoyo omutukuvu ye taliiwo, yali waali. Naye ekibuuzo ansi egamba bw'eti oba okuddewa mukulu w'ekuti nti Yesu Kristo yali waali ne mwoyo omutukuvu nga waali, naye akaseera kaali katuuse mwoyo omutukuvu ajja taking a place okulawo kulabisibwe erife abantu. Newankubadde oli yaliwo naye nga tekunaba kulabisibwa nnyo, naye Kristo amala okuddayo mu ggulu, mwoyo omutukuvu ajja atandika okuba ng'akola. Tulaba ng'agenda kutandika okuba ng'akolera ddala obuweereza bwe ng'ali wano ku nsi. Yensonga lwaki Kristo atugamba nti ngenda kuddayo mu ggulu, naye we naamala okugenda then ngenda kuba nga ntuma mwoyo oyo mutukuvu agenda okujja wano, omubeezi tugenda okuba nga tubeera naye. Era amawulire amalungi gali bwe gati, Yesu Kristo yatusuubiza mwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu yajja mu kitabo kya Bikola by'Abatume essuula ey'okubiri olunya olusooka, Bayibuli egamba bw'eti. Bayibuli egamba Yesu Kristo ng'amaze osuubiza mwoyo mutukuvu lwa lunaku lwa Pentekooti. Kansomeyo Bikola by'Abatume essuula 2 olunya olusooka nti awo olunaku lwa Pentekooti bwe lwatuuka bonna baali wamu mu kifo kimu, amangu ago okuwuuma ne kuba mu ggulu ng'empewo ewuuma n'amaanyi, ne kujjuza ennyumba yonna mwe baali batudde. Olunya olwokuna lugamba nti bonna ne bajjula omwoyo omutukuvu ne batanula okwogera ennimi endala ng'omwoyo bwe yabawa okuzoogera. Abaagalwa bandaba,
nimukwata ensonga eno oyinza otya okufuna omwoyo omutukuvu ono Yesu Kristo gwe yasuubiza era gwe tulabye nti yakka ku lunaku lwa Pentecost abayigirizwa tubalaba nga bafuna mwoyo mutukuvu sigenda kugenda yawo nja kukinyola ku lunaku lulala leero kirabye nti mwoyo mutukuvu amala akola atya akka kuno ku nsi omubeezi eyasuubizibwa ekibuuzo wamala okukka nze mufuna ntya era nga bole bamufa tugenda kulaba nti baliwo ekyakolebwa kubanga tusomye waneeno nti baali mu luumu emu nga bali mu kusaba nga bali bumu nga balindirira ekyasuubizibwa naye ffe abaleero abaagalwa ekibuuzo oyinza otya okubanga ojjuzibwa oyinza otya okubanga ofuna mwoyo mutukuvu owa Katonda. Tugenda kulaba mu kitabo kya Matayo waliwo ebigambo bye njagadde ntandikireko ku nsonga eno gye tuyinza okuba nga tufunamu mwoyo omutukuvu. Mu kitabo kya Matayo essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'ekkumi Bayibuli egamba bw'eti nti kale mmwe ababi nga bwe mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi kitammwe ali mu ggulu talisinga nnyo okubawa ebirungi abamusaba. Kibuuzo nti kitaffe ali mu ggulu talisinga nnyo okuwa ebirungi abamusaba. Njagadde oteeke essira ku kigambo ebirungi abamusaba. Birungi ki Mukama byatutegeeza mu kaseera kaneeno? Njagadde tukwasaganye ekyawandiikibwa kineeno n'ekyawandiikibwa ekiri mu Lukka essuula y'e11 olunyolo 13. Yesu Kristo waneeno bw'abanga asuubiza Mukama waffe ng'atusuubiza ebirungi abamusaba, birungi ki era byali atusuubiza waneeno nti bwe tumusaba ajja kubituwa? Mu kitabo kya Lukka essuula y'e11 olunyiriri olw'e13 mu sitole y'emu eyo Lukka ajogerako bw'ati nti kale obanga mmwe ababi mumanyi okuwa abaana bammwe ebirabo ebirungi, yes, talisinga nnyo kitammwe ali mu ggulu okubawa omwoyo mutukuvu abamusaba. Kitaffe ali mu ggulu talisinga nnyo okuwa omwoyo mutukuvu abamusaba. Kituufu ali mutegeeza nti Katonda waffe ow'omu ggulu mweteefuteefu ddala okubanga awa buli muntu mwoyo mutukuvu abo bonna abakola batya abamusaba. Abaagalwa abandaba njagala okubategeeza nti eggulu lyonna liri ready okubanga liwa omuntu yenna ayaayaanira okubanga afuna ekirungi ekisinga era ng'ekirungi ekisinga mu ggulu ne wano ku nsi mbategeeze gwe mwoyo wa Katonda ye mwoyo mutukuvu nga bwe tugenda okubanga tulaba era yagamba mweteefuteefu okubanga awa buli oyo yenna amusaba kubanga atuwadde ekyokulabirako nti ffe ababi oba tumanyi okuwa ebirungi abaana baffe talisinga nnyo kitaffe ow'omu ggulu okutuwa. Era njagala okuba kitegeeza n'okunyweza kineeno Katonda waffe mweteefuteefu okubanga awa buli muntu yenna mwoyo we akola atya amusaba kubanga kyekisinga okubanga kiki nga kirungi. Naye bino tulina okubanga tugoberera nga tuli bakufuna mwoyo mutukuvu kubanga nabe point esooka tulina okubanga tumusaba. Tusabe Mukama Katonda waffe atuwe omwoyo mutukuvu. You ask. Era ne bali abatume Mukama amala okubasuubiza baabeeranga baffe kimu nga basaba nga balindirira era amawulire amalungi mwoyo mutukuvu yamala n'akola atya nakka. Naffe tumusaba agambye ajja kubanga amutuwa. N'ensonga endala ensonga process ekolebwa mu kubanga tufuna mwoyo mutukuvu nga tumaze okumusaba bibino ebirina okubanga bikolebwa mu kitabo kya Bikolwa by'Abatume essuula ey'okubiri. Bikolwa by'Abatume essuula ey'okubiri olunyiriri olwa 37 n'olwa 38 waliwo ebigambo benjagadde okwongera okubategeeza ku nsonga ekolagana n'okufuna mwoyo mutukuvu. Tulabe nti tumusabe era Mukama waffe ye mweteefuteefu kubanga amutuwa. Mu kitabo kineeno Bayibuli egamba bw'eti Bikolwa by'Abatume 2 olunyiriri olwa 37 Bayibuli egamba awo bwe baawulira ebyo emitima gyabwe ne gibaluma ne bagamba Peetero n'abatume abalala nti abasajja abooluganda tunaakola tutya? Olwa 38 Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mu mmwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okuggyibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo gwe mwoyo mutukuvu. Muganda wange ndaba tukirabye
nti Mukama waffe ye mweteefuteefu kubanga atuwa Mwoyo Mutukuvu. Yeebale. Ate mu ngeri y'emu n'atugamba nti waliwo process endala ekirina okuba nga kikolebwa. Abasajja banene baali mu katu nga bamaze okuba nga bawulira ebigambo ebikolegana ku Yesu Kristo nga beebuuza bakole batya, naye point yali nti mwenenye mubatizibwe munaaweebwa ekirabo ye Mwoyo muki Omutukuvu. Ffe ng'ekkanisa tuyigiriza nti wamala okukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo oteekwa okuba nga obatizibwa. Kubanga Bayibuli egamba buli akkiriza n'abatizibwa alirokolebwa. Tegeeza nti omala okukkiriza Yesu Kristo, point esooka olina okuba nga weenenya ebibi byo. Process eno y'okufuna Mwoyo Mutukuvu oteekwa okuba nga weenenya okuleka ebikolwa byo ebikadde by'ozze ng'otambuliramu. Abantu bangi tuzze nga tutambulira mu mbeera yaffe ey'omubiri. Bulijjo omubiri kyekutuma okukola nga nawe kyokola, okulimba, okuwaayiriza, obwenzi, obukaba nga byozze ng'otambuliramu. Naye akaseera katuuse bw'oyeta okuba nga ojjuzibwa Mwoyo Mutukuvu atule mu bulamu bwo, waliwo okwenenya. Ogambe nti Mukama mbadde ntambula bubi, mbadde sambula ng'ekigambo kya Katonda we kiri. Kankubuulire bw'andaba Mwoyo Mutukuvu tayinza kuyingira yeekaalu ekyalina obuzibu bw'ekibi, ekyalina ebikolwa ebitawesa Mukama kitiibwa, tabeerawo. Y'ensonga lwaki agamba oteekwa okusooka okwenenya. Era omala okwenenya kitegeeza otandika okuba nga ogenda mu process ey'okubatizibwa. Era njagala okwebaza mwenna abali eyo nga mubakkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wammwe ne mubatizibwa mu mazzi amangi nga Bayibuli bw'eyogera, kubanga ekyo tulina okuba nga tukola. Era omala okwenenya oteekwa okuba nga oyingira mu kubatizibwa. Bw'andaba wabatizibwa, otegeera Yesu Kristo ng'omulokozi wo n'onnyikibwa mu mazzi amangi. Tukirabe nti process y'emu ey'okufuna Mwoyo Mutukuvu. Obanga weetaaga Mwoyo wa Katonda okubeera mu bulamu bwo oteekwa okwenenya, okuvaako byonna ebitali bya butuukirivu by'ozze ng'otambula nabyo. Olwo nno ayingire mu bulamu bwo. Tugenda kulaba amala okuyingira mu bulamu bwo ki ekituukawo. Agatandika okuba nga atandika okulongoosa, okukyusa embeera zonna ezibadde zikusibye, entambula zo zigenda tandika okuba nga zikyuka, obeere muntu mujja kubanga oba omaze okuba nga weenenya. Kubanga kino kitegeeza okwenenya, tegeeza kukuba round about turn n'ogamba nti biri ebikola mbirese kati ndi kubikola ebijja, ngenda tandika kutambula ng'ow'omwoyo. Kubanga oli wadde tambula nga wa mubiri, kati okkiriza Yesu Kristo, kati omala okukkiriza Yesu Kristo otandika kutambula ng'owaki ng'ow'omwoyo. Olwo nno n'obatizibwa. Point ya kusatu, musabe ajja mukuwa. Naye nga omaze omusaba obanga onaba kumusaba oteekwa okwenenya. Omala okwenenya olina okuba nga obatizibwa watabatizibwanga. Kabonero ka kufa na kuzuukira nti ndese ebikola ebikadde, kubanga twakirabako ne mu Bayibuli. Mukama waffe Yesu Kristo we yali ku nsi kuno eno yabituukiriza byonna. Tumulabako ng'amaze okuba nga atuuka mu myaka gye egy'obukulu, agenda eri Yokaana omubatiza, n'agenda n'akola atya n'amubatiza. Wamala okumubatiza tulaba nga eggulu lyebikula, ejjiba nga lijja mu kifaananyi eky'Omwoyo Omutukuvu, lijja mu kifaananyi eky'ejjiba ng'agwa kwani ku Yesu Kristo. Eggulu lyonna nga lirangirira nti oyo ye mwana wange gwe njagala ennyo, gwe nsanyukira. Kitegeeza ki nti naffe abaagalwa tumala okwenenya ne tuleka ebikolwa byaffe ebikadde, Yesu Kristo ne tumukkiriza ne tubatizibwa, eggulu lyebikulira eri ffe. Era tutegeezebwa nti tuli bantu ba Katonda, tuli baana ba Katonda, tuweebwa Mwoyo Omutukuvu nga tumaze okuba nga tubatizibwa. Njagala kuyita, njagala kutegeeza watabatizibwanga kye kaseera oteeketeka obulamu bwo kubanga obatizibwa ofune ekirabo ky'Omwoyo Omutukuvu, kubanga kijja eri abo abamaze okwenenya ne babatizibwa. Kirowoozeeko okuyita mu kyokulya kino eno nti tutera okuba nga tutambula nga tulina Mwoyo Mutukuvu. Ensonga endala eri mu Bikola by'Abatume essuula ey'okutaano olulunyi olwasatu paka olwasatu-mu-2, kubanga tukirabye biki bye tulina okuba nga tukola oba omuntu afuna atya Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu afunibwa mu ngeri eno. Essuula 5 olunyiriri lwasatu paka ku lwasatu-mu-2. Tugenda kutambula mpola mpola. Bayibuli egamba bwe nti Katonda wa bajjajjaffe yazuukiza Yesu gwe mwatta mmwe, bwe mwamuwanika ku muti. Oyo Katonda yamulinnyisa ku mukono gwe ogwa ddyo okubeera omukulu era omulokozi, okuwaayo eri Isirayiri okwenenya n'okugibwako ebibi. Naye olwasatu-mu-2 ne tugamba naffe
ffe bajulirwa b'ebigambo bye, era n'Omwoyo Omutukuvu Katonda gwe yawa abamugondera. Mwoyo wa Katonda aweebwa abo abagonvu abagondera ebigambo bya Katonda, nti kubanga ng'Omwoyo oyo Omutukuvu eyaweebwa abamugondera. Nga bwe mbagambe tumala kukkiriza Yesu Kristo ne tumugondera, prosesi zino zirabika ne tubatizibwa, olwo nno tugenda okubanga tuweebwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Mwoyo Mutukuvu tabeera eri muntu oyo omujeemu. Ebigambo bize ng'obiwulira ebikwatagana ku bulokozi bwa Mukama waffe, okulokolebwaku. Mwoyo Mutukuvu aze ng'aluŋŋamya abantu be. Oze ng'obeera ku terefayina eno ng'olaba bintu bingi by'oze ng'olaba nga biyigirizibwa ekigambo kya Katonda, Mwoyo ng'ayogera naawe okuyita mu kigambo kya Katonda. Naye ne tubeera nga tujeemye. Naye agambye nti eri abo abaagonda baweebwa Mwoyo Mutukuvu, kubanga Mwoyo Mutukuvu akolera mu bantu abo abagonvu, abawulize, abagondera ekigambo kya Katonda. Mwanyira nga ndaba naawe sseba mpuliriza era ndaba njagala okutegeeza Mwoyo Mutukuvu atula mu bulamu bw'oyo omugonvu, era kubanga yeetaaga omuntu oyo omuwulize nti wamala okujja mu bulamu bwo agenda okubanga akulagira, kubanga tugenda kulaba mu bikolwa bye byatulagira nti obeera ng'olina Mwoyo Mutukuvu agamba nti ekkubo bbi tolikwata. Era oyo omuwulize omugonvu yagenda okugaana okutambulira mu kkubo liri ekyamu, era asigale ng'atambulira mu kkubo eki eggolokofu, kubanga agamba nti nedda ssebo eyo tokwatayo, bino tobirya, bino tobyambala, bino tobikola wooti. Yayogera naawe, era oba olina okubanga oli muwulize okubanga asigala ali wamu naawe, olwo nno osobole okubanga otambula mu kigambo kye era mu buwulize obw'ekigambo kye. Njagala okubategeeza tulabye ensonga zino wammanga tulina okubeera abawulize okusobola okuba nga tulina Mwoyo Mutukuvu. Ensonga endala mu kitabo ky'Abaefeso essuula ey'okuna, bino bye bimu ku ebyo bye njagadde okubanga ngabanako nammwe abaagalwa, ebirina okuba nga bikyusibwa mu bulamu bwaffe abamaze okuba nga bafuna Mwoyo wa Katonda. Bino byakusuubirwa okuba nga ovaako, bino byakusuubirwa okuba nga tokola. Abaefeso essuula ey'okuna olunyiriri olwa 25 lwe ngenda okutandikirako, Bayibuli egambawo eti, kale mwambule obulimba, mwogerenga amazima, buli muntu ne munne, kubanga tuli bitundu bya bannaffe fekka na fekka. Musunguwalenga so temwonoonanga, enjuba ereme okugwa ku busungu bwammwe. Omuntu ajjuziddwa Mwoyo Mutukuvu ayogera ebigambo eby'amazima. Leero ensi etulimbalimba, waliwo n'okulimba okutono n'okulimba okunene, era abantu bangi bagamba naye nze awo nnimbyemu katono. Naye kambategeeze, Mwoyo Mutukuvu takolera mu yeekaawe, takolera mu muntu akyalina obulimba, takolera muntu nga watugambye waneeno, takolera mu muntu alina obusungu. Tulina abantu mu nsi muneeno nga ye abamu bagamba ekyo kikula kye. Nedda, Mwoyo Mutukuvu wabeerawo abaagalwa, kave busungu buvaawo, okukkakanyizibwa kubeerawo. Tugenda kulaba nti Mwoyo Mutukuvu amala okujja mu bulamu bwaffe atandika okuba nga atuyigiriza, atandika okuba nga atushepinga okuba nga tufaanana Kristo, atandika okuba nga atugyamu obukola bwaffe buli eri obwedda bwe tuze nga tutambuliramu, kubanga jjukira twalabye nti tufa ne tuziikibwa ne tubatizibwa ne tufuuka bantu bajja. Atandika okutambula nga ab'omusana. Obusungu tebulina kuba nga bulabika eri omuntu oyo. Agambye so temuwanga bbanga Setaani eyabbanga aleme okubba nate. Okawulidde? Eyabbanga aleme okubba nate. Eyo kitandika kitya? Nga tumaze okuba nga tufuna Mwoyo Mutukuvu mu bulamu bwaffe, oyo atandika okuba nga gamba eyo togendayo, eyo kikwatako, kino tokolanga wooti, kubanga ye bwe butukuvu obubeera bumaze okujja mu ffe, tutandika okuba nga tulekeraawo okukola ebyo ebitali bya butuukirivu. Olutandika okuba nga tufaanana Kristo. Abaagalwa, njagala okubayita okuba nga tusenga, okuba nga twewaayo, okuba nga tusaba Mukama Katonda waffe ow'omu ggulu abeere nga atujjuza Mwoyo we, abeere mu ffe. Tutandika okuba nga tutambula nga tukyawa okugoberera omubiri, okuba nga tukyalimba, tetukyawaayiriza, tetukyakumpanya,
tetukyagenda mu kubba, tetukyagenda mu bwenzi, kubanga gwe ng'omuntu tolina maanyi ago. Nze ng'omuntu sirina maanyi ago, ndi munafu nnyo ekyenkanidde awo, okuggyako nga maze okufuna amaanyi ago ag'eggulu ge gayinza okuba nga gansobozesa Mwoyo Mutukuvu nga maze okujja mu nze ampa amaanyi okutambula ng'ow'eggulu. Netambula okubanga ndewanjawulo nnyo n'ab'omu nsi bagenda kulaba bayisaawo ensimbi ez'okusayiningako okubanga zibbibwa, nze nga sibikola kubanga ali mu nze si mubbi, si mukumpanya, si muyaaye. Naye emirundi mingi ensi efaanana bw'eti, obuli bw'enguzi buli bwe butyo, kubanga abantu baagaanira ddala Mwoyo Mutukuvu, Mwoyo wa Katonda okubeera mu bulamu bwabwe. Baagaana okwenenya, baagaana okubatizibwa, okutandika okutambula nga ekigambo kya Katonda bwe kiri, kubanga otukkiriza amazima ago tuba tuyingidde mu mazima ag'ekigambo kya Katonda, era nga tulabye nti Mwoyo wa Katonda ge mazima, tubeera tuli mazima ge gamu abaagalwa. Befeso ayongera okunyweza ensonga eno gye tuli mu Befeso 4 tugendagenda paka ku lunyiriri olwa 3:2. Agambye olwa 3:1 nti okukaawa kwonna n'obusungu n'obukambwe n'okukaayana n'okuvuma bibavengako awamu n'ettima lyo lyonna. Obukaawu, okuyomba, obukyayi, ettima, abaagalwa biba tebikyali mu bulamu bwo. Muganda wange ampuliriza, ng'omaze okufuna Mwoyo wa Katonda, ng'omaze okujjuzibwa, kubanga oyo atuyigiriza empisa y'eggulu. Kubanga nga tulabye Yesu Kristo bw'aba yeeyogerako agamba nti Mukama wange Kitange yampa byonna. Wabanga Kristo yafuna byonna eby'eggulu, ate mu ngeri yemu n'agamba nange ebyange byempa Mwoyo Mutukuvu n'aleeta eri mmwe. Akabonero akalaga nti ekyo Mwoyo Mutukuvu kyaleeta y'empisa ey'eggulu, bwe bugagga obw'eggulu. Etegeeza bw'amala okujja mu bulamu bwange, bw'amala okujja eri ggwe muganda wange ampuliriza, obeera wanjawulo, okuyomba, okukaayana, okuvuma, otandika okuba nga obikyawa, ofuuka mujja, ofaana Kristo, batandika okuba nga bakulaba ng'oli wanjawulo. Ewadde wetagisa okuyomba nga toyomba, ewadde wetagisa okukaayana nga tokaayana, kubanga atudde mu ggwe, ekyo si kyekikula kye eky'okuyomba. Naye waliwo okunakuwaza Mwoyo Mutukuvu. Nga tuyize ku nsonga eno ey'okufuna Mwoyo Mutukuvu, steps ezo tumusabe, twenenye, tubatizibwe, tubeere bawulize, Mwoyo Mutukuvu agenda kubeera mu bulamu bwaffe. Naye ate waliwo abakola ebikolwa ebinakuwaza Mwoyo Mutukuvu n'avaawo nga taliiwo mu bulamu bw'oyo omukkiriza abaamusenze. Era mu kitabo kya Matayo essula 12 ebigambo ebyo weebiri, kambasomereyo nga tumaliriza ate obaka obw'akaseera kanene abaagalwa. Matayo essula 12 olunyiriri olwa 4:3 paka ku lwa 4:5. Bayibuli egamba bw'eti: naye dayimooni omubi bw'ava mu muntu atambula mu nsenyi enkalu ng'anoonya ow'okuwummulira, naye n'abulwa. Kale agamba nti naddayo mu nnyumba yange mwe nava. Bw'atuukamu agiraba nga njereere, enyiridde, ng'erongoosebwa. Mwoyo Mutukuvu amala okujja mu mutima gwo, wamala okujja mu bulamu bwo, musajja gwe naye mukyala gwe ampuliriza, olongoosebwa. Ebikola byonna ebikyafu biba tebikyali mu ggwe. Naye kankubuulire, ate woddayo emabega n'ogaana okuba nga obeera muwulize. Mwoyo Mutukuvu agamba tambulira eno, gwe tambulira eno, abaagala njala kutegeeza ebigambo bino. Mwoyo Mutukuvu avaawo kubanga tabeera wali kibi, tabeera wali bantu batali bawulize. Olwo wamala okuvaawo kankubuulire, dayimooni ne Sitaani tatuula, agambye ajja nga anoonya, era wasanga awo gwe yavaamu nga mwereere, n'amusanga nga talina Mwoyo wa Katonda ali mu ye. Kino kye kibaawo. Kale agamba nti naddayo mu nnyumba yange mwe nava. Bw'atuuka agisanga njereere. Olwa 4:5 awo agenda n'aleetayo dayimooni abalala 7 abamusinga obubi, nabo bwe bayingira babeera omwo, n'ebyoluvannyuma eby'omuntu oyo birisinga obubi eby'olubereberye. Abaagalwa, kyansonga nnyo okuba nga tubeera bawulize, okubeera nga buli kaseera tutambula ne Mwoyo wa Katonda,
kubanga gamba eri ekkubo buli lunaku buli ssaawa olina okutambulira mu kkubo ery'omwoyo wa Katonda kubanga tukirabe nti wamala okuvaako waati wamala okuva mu yeekaalu wamala okuba nga tali mu bulamu bwo yosonga osanga abantu nga bayomba abantu nga beecwacwana kubanga wabeerawo amaanyi g'omubi sitaani agaba gali mu bubbo ne gatandika okuba nga gabakozesa ebyo ebitali bya butuukirivu. Nkukoowoola omwagalwa okuyita mu baka buno eno tukkirize mwoyo wa Katonda afuge obulamu bwaffe bw'atabatizibwanga. Nkukoowoola kubanga tukirabe y'emu ku nteekateeka ey'okufuna mwoyo omutukuvu mu bulamu bwaffe. Ate wamala okujja tubeere bawulize eri mmwe ababatizibwa njala okubayita mubeere bawulize eri ekigambo kya Katonda kubanga kigenda kiyigiriza kize nga kiyigiriza naye ennaku eriwo tuganya okuba abagwanvu eri ekigambo kya Katonda ne tusanga ne mwoyo wa Katonda yatuvaako takyali naffe kubanga byatulagira okukola si bye tukola olwo n'amaanyi g'omubi sitaani ne geefuga obulamu bwaffe weesanga bwesazi nawe ne weewuunya omuntu gy'akomye okubanga akyukira ddala kubanga yagaana okubeera ng'agondera eri ebyo mwoyo byamutegeeza okubanga akola. Mukama atusaasire, Mukama atusaasire ffenna tubeere bawulize tubeere bagonvu tumukoowoole bulijjo kubanga ekyetaaga ekisinga kubanga tufuna kwe kubanga tufuna mwoyo mutukuvu oyo Mukama gwagabira abo bamusaba kubanga naye atugambye nti sirigaana kuwa birungi abansaba era nga ekitundu ekisinga mu ebyo gwe mwoyo we ye mwoyo wa Katonda. Mukama bampeera omukisa yera kusabira mukyala gwali eyo agamba nti nange netaaga okuba nga nfuna mwoyo wa Katonda oyo netaaga okuba nga nfuna mwoyo mutukuvu oyo afuge obulamu bwange atambule nange ngenda kusaba twewombeke tuweeyo okusaba. Katusabe. Atwagala nnyo Ayi Katonda tukwebaza kubanga ogedde naffe ebigambo byo otusaasire kubanga tuli bantu ali ne sitaani akola obutaweera okubanga atuzza ku sayidi ye naye nga tuyize okuyita mu kigambo kyo nti mwoyo oyo agira eri abamusaba. Mukama omukyala oyo omusajja oyo Mukama wakoowoola mwoyo mutuku Mukama mumuwe mu bujjuvu era akyuse obulamu bwe. Fera tuteekebweteekebwe Mukama olw'okuddako omulundi ogwokubiri tubeere baana bo ddala ku nsi eno nga tutambula nga gwe w'oyagala kwe kusaba kwaffe nga tuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina.